tubanirizanyo kusho yolwalero olunaku lwakusatu ennaku z'omwezi ziri kkumi na lumu tubeera ne senga Hamida Namatovera ye yatudde dda senga sokola mse ku bantu nange nga sinabaako bentumira abazaalidde olwalero abatulaba mwena mwena mbalamusiza n'embeebaza okutuwagira okulaba ekyo kikulu nnyo ayi naddala ababeera ku peegi zaffe mu ne mugenda nga muteekako abateekako meseji abalaiking ebintu byonna byonna byetuba tukola mwe mutufudde kino kyetuli era tujjako era nnyo bwe muba mutaddemu amaanyi tusuubira nnabakama baffe bajja kitunulamu tujja kujja buli budde buli budde n'olwekyo mbalamusiza bazadde abaana ab'entindaawo bebi bebi n'abalala mwenna mumbeja nakabiri abantu bangi sisobola kubamalayo ankoyidi bayitirivu tuze nno kikerezi senga batulinze eddakiika kumpi kumi zeziyise ku ssaawa ssatu kansooke ntumireko Innocent Ndawula amazaalibwa ago ga leero afande Ibn Ssenkumbi naawe wazaaliddwa leero Bashir Kasekende Shafik Hawa Isaac Imaka ne Johnson Mugula mwena mwazaalibwa lwaleero happy birthday ne message muwuliddeko ku awo nga bamutumira yazaaliddwa lwaleero ne Shiba muyimbi amba nange amazaalibwa nange ndi wano gwa Nakawere toli waleero wazadde naawe nazadda nti kuliko omutabani wange Misaki kale we bale kusindika mwana ensonga ey'olwaleero mulamwa tugenze ku mukyala maka omukyala oyamba otya omwami wo okwekulaakulanya batera okugamba nze omukyala wa bisiraani owange tankulaakulanya kati singa nagula kapoloti naye ezange buli kaseera ayagala sanviiri buli kimu kimu singa ogenda tuyamba bakyala fe tuyambe tutya abantu baffe nabo beekulaakulanyambo tubalya nnyo tubazimbulula mufo kyobazimba ekituufu naye omulimu ogw'omukyala ndoza okukulaakulanya omulamwa gw'olwaleero okukulaakulanya omwami butandikira ddala mu bazadde abatulaba kaakati olwaleero kuba abazadde kati olwaleero omukisa gwe tulina Farida tolalira abazadde balina abaana baabwe batulaba era batudde mu ddiiro nsi yonna abamu abaana batandise dda okudda ewaka ate abakomyewo waka beebo betwetaaga naye ekigambo okukulaakulanya omukyalo okukulaakulanya omwami omuzadde yasooka okukulaakulanya omwana we era n'amulaga enkulaakulana kyeki n'enkekereza n'enneeyisa n'alyoka omwami omusisinkana kubanga omuzadde bw'atazimba mwana nkulaakulana omuwala kubanga tujja kugamba nti abamu abaganye okuzimba abaami baabwe ebintu bingi tetujja bimalayo ne tunokoleyokko ku bimu tekimu ekisinza okwavuwaza amaka agamu ne gabeerera ddala eri mu matigga gy'ogalaba nti tulina kyetusomesa waliwo mu gundi wange kojja Salid Damascus tutera okisomesa mu kampuni ezimu ennaku zino tezikyatuyita nti bajja ne batuwa wano kampuni yaffe ne tusasula ssente entono kati bwe tusasula nga ssente zaffe entono ne tulemu okutuula wansi kale tugeze omwami n'omukyala okukola bajeti ya ssente ezo tiwe tuba tufunye ssente bwezi tetwandiko biki ebigaana omuntu okukulaakulana ne tumala tujja kugula ebokisi ya sabbuuni tugule ekyetaagisa nti mafuta tugagule oba amanda ensawo y'amanda tugigule tumale tuguze omunnyo tuguze akawunga oba n'omuceere ebintu by'olaba nti binaamalanga kale omwezi binaagutuukako wanaaba buli ennaku ttaano biggweewo yenkulaakulana esookerwako ndowooza omuntu gye yandiyiza ate mu maka gye tuzaalibwa balaba abaana bagenda bakula abawala babayigiriza enkulaakulana ne bamugamba oli mukyala ogenda kuzaala obeere kati tofumba mmere gy'otamaleewo eyo nkulaakulana omwana omuwala ne bamugamba ti sabbuuni bamusala mu bitundu eby'emirundi ebiri ayoze engoye n'omutonotono ayoza ebintu womala okwoza ebintu toleka sabbuuni mukakuuta muteeke wali ku mabbali omuwanike aleme kubanga agwerera nga tetalina mulimu gwakolaki gwakola ne balagirira omwana omunnyo baguteeka ne bafuna ebikebe enkulaakulana ey'omu maka etandikira eyo kati bamala bagenda bamuzimba nga jjakula ne bamubuulira maama we n'amugamba nti kati bwe tuba tetulina ssente ng'enkulaakulana tuli mu kwezimba tusobola okusiba obuswayiri ku mutwe obulabika obulungi tibw'osiba obuswayiri owummulamu ennaku nga togenza ate mu saaluuni gy'otwala 1555 kati ez'ettaano n'ozigatta lumu
no manyati kansibo buswahili buno bugendo omwezi bugendo omwezi kale oba half omwezi omanyati nno sete zandibade zigenda mu buswahili ozikola mu ekintu ekiki ekirale kikutambuza okugenda maaso naye kisinga obuzibu kati mu ggwanga nti abazadde bennyini olwaleero omuzadde atulaba n'abaana be baatudde nabo omwana eyakutte sabbuuni bw'olekawo omuti gumala bw'olekawo ekitundu kimala bw'olekawo ekitole kimala kwega enkulaakulana y'abakyala okugenda gye bafumbirwa efiiridde nnyo gye bazaalibwa kuba abaami ne baba n'alwana n'agamba mpasa omukazi abakazi balya nnyo omukyala asobola okulya ennyo Farida naye n'atayimiriza nkulaakulana ate ne sente zebatalyako nazo tezireeta nkulaakulana mu maka tugeze nze ndabye nnyo abantu bangi nga tubeera nabo kale alwanyisa nkulaakulana n'abeera n'enkumi ttaano n'atazimogolako n'asiiba enjala n'atalya kati mu kusiiba enjala okwo n'afunamu obulwadde Alusazi n'ebirala nga naye tebitwala 15 ezo bitwala mitwalo mukaago ogenda mu ddwaliro mitwalo mukaago okulaba omusawo n'olwekyo bwe tuba tuzimba enkulaakulana eno kyegambye ekintu kigaze omuntu alina okitunuulira mu buli fezi wekiyita n'ogamba kikola kitya tukoze tutya mutuula ne mu pulaaninga biki bye mwagala mu myaka esatu egijja mu myaka esatu naye kati bw'olaba abaami abatubanja enkulaakulana olwaleero omwami atulaba kati n'omukyala abakyala kye balwanako tebatuula ne babbaabwe naye senga nga tunaagenda ku byaleero bwe mbo ndi mwami nkwana nteekateeka kuwasa nsobola okwawula nti ono omukyala ono ajja kuba w'amagezi ajja kuba wa mugaso gye ndi mu bigambo by'enkulaakulana mu maka omwawula bwobanga obatwala mu maka ago mulabira ku ki wano nga tonaba mukakasa nti mukyala bwemutwala mu maka ne mugula emmere ya wooteri 3,000 oba KFC ne mugula epakiti n'emitwalo oba 9,200 oba 9,000 eri ennene kati omukyala anaaba n'enkulaakulana asobola okugaa ntwandiguza ekifi ekyetaago kyaffe kulya ku nkoko ne bw'ogula ebifi ebitono bibisigala enkoko egikoze eki bwe mutuuka mu maka ne muleeta ebintu ne mugula buli kimu n'agamba nti wandiguza ebikopo 2 oba owulira oba n'ogula akasefuliya nitugulangayo eminwe gy'emmere nitugulayo afukiro y'ennyama oba enkoko enkoko eno enkoko eya bulijjo ya 1,114 nga n'okusala nkutaddeko 1,114 n'ogigula ne mulya nnamba nga byonna byonna ku ebiri naga tukufuna enkoko nagunya wakasefuliyo oba bubiri oba kamu mu kifo ky'okugenda eri osobola omwawula ow'enkulaakulana naye lwakuba nti ate abaami abamu bazibikidde abakyala abo tebafunyemu ekyo kye bakoze omwami abanabaami abakwana be tugulowooza okwawula baagala nnyo okgenda n'omuyaaye okusinga oyo omuntubabayita bali ba kash bali ba kashbaana amulekayo n'agenda n'omuli wa kash kakati n'ojja weesanga n'omukyala eyalina enkulaakulana eyo ajja n'agirekayo naye n'asooka n'apanga kiri n'agamba sina gakolerera bajja bange gakolerera bajja bange kansooka enkwate kiri naye nga omuntu enkulaakulana buli muntu yenna bwoba omukutte bulungi agirina naye abaami kisinzira omwami enzija ejazzeemu kubanga era bw'otunua ebintu by'abaami tebiriimu nnyo ekintu nkulaakulana ate ng'amaka gwe musingi gw'enkulaakulana mu nsi yonna ogukyasinze naye n'amaka wadde okuleeta omuntu omukyalo omulenzi katukulaga enkulaakulana eno omwami abadde ali mu luumu y'omu kakati n'agamba nti kandeetaamida onooba Farida muleesi kati luumu eyo ebaddemu akafaliso nga katono wayingiddewo enkulaakulana nti akafaliso akatono abantu ababiri tebajyako tuleesewo omufaliso omunene bwe bamala okuleeta omunene wayingiddewo lizaavu y'akafaliso akalala akayingiddewo kali akadda wali ak'omugenyi bulangiti eno ntono twandifunye bulangiti 2 ennene oba emu kale n'oyongerayo emu ne wafunikawo bulangiti emu nedda wali kati ate bw'osalawo okuwasa Farida n'omutwala ewaabwe n'akutwala ewaabwe n'akwanjulayo enkulaakulana ku mukyala kye kintu kye tusinga okuba nakyo
Amakane wabe wafe kale beba na kwenyo. Wabe da wobubo, kale kabampo bubo, nobu kopo nga kumina butano, nobu sowani. Ne miganda miyege kerezi. Walu waba sibidi iladalo, mwane wa musiba na janga juza. Kati ya janga juza yoyo mulenza ye koze chirunji. Na hata kusoka kuwagula wagula nyo kusokola. Na akuzayo mbazade, chaba soko deko na achikiza, na akuzayo nebakureta. Bakuteka kwa mfali sobu lichintucho nacho nebitono tono. Kati ya makagano nebo gendo kutuka mnyumba juu erumu mwari oja ngatocha akolache. Ngatocha ajamo juli derumu ebili. Obo kufuna akapoloti woteka akayumba. Noga amati kati ichidako kunonya akapoloti wenteka akayumba. Omuchala atambula nekula akula na bili wamu birongo. Na ye abami baluanya nyo kuto omutimo ugu. Nebagala nnyo kutufula nti buli mukyala muli waksent. Batya. Kubanga bomuzimba ngali wetwalabye n'ogula akasefuria n'otegeka kakati ate yali yaino muwala gwa yali tayina kuleta waka kubate wali bintu. Ate gw'olumala okubizimba n'ofuluma n'aleeta oli ajjamulabe bwayina eddala kwakoze eki. Gobera ofulumira ki? Andi ojja kukyala obukyazi. Tubale tunoonya mpolampolani. Ebyokwesenga mpolampola. Ebyampolampolo jja n'okyalawo. Nogenda kati nosanga ngengo ya azozesa nosoka nomufisiza nomoleza ako kulugoye nogolola nowanika nomanya ati engoye zino sati zinajazambala okumalako wiki nozimutegekera nozisaka kapasi nosimbula noddaye wamwe jovudde kumbe nga ne wamwe wakaje wavudde walese toyozeza bintu wadde okwera naye ne womwami wekoze eki wefumudde okukendeza ku nfulumyaye atasobola okufuna kyakola ki chakuteka nolo chabachala benkulakula na batambula nayo na ye abami bebafubye nnyo okutte mulamu ogwo n'abazadde tebagunjudde baana bano nga babalaga ebitambula ebigenda maaso wadde sibyalwa leero na ye obimulaga kubanga enkulakulana mu bwaka tugamba bwetuti ti amaka mwena mwena abantu abakulu abatulaba omulamu aguno gwe mutima gw'ensi. Buli muzadde yenaka abafaanana atya kino tukigatta. Otuula n'abaana bo n'obanyonnyola n'obagamba nti omukazi kati we mutuuse mukazi wadde mugenda kubeera bamaama b'abaana. Era kye kiganisa abaana abawala ekiro okutambula ekiro omuzadde omutuufu n'agaana abaana be abawala n'abo obulenzi kubanga obudde muno obuzikidde kizibu kyakwawula ayina nkulaakulana n'atayina. Ekintu enkulaakulana erabika misana. Kya senga. Omuntu bw'omulaba mu bigambo. Ne kundabika y'omuntu. Oyinza okulaba omuntu nga tazimba. Kati nze ndabika nti. Anti kati olabika katugwe weetaddemu. Gwe wennyini weezimbye ekyo ky'oli n'okisiwaako omuntu omulala aba asobola okutambula. Naye osisinkana omwana omuwala nga famire kye mbadde gamba enkulaakulana mu maka. Taata alinze abaana abo babamutwaleko. Neta ina kyabazimbyemu kiraga nti abaana be ba mugaso balina okutwalibwa. Omwana ayambadde bubi engatombi ayogera bubi bambi enviiri zirabika bubi engoye ayambadde yambadde omuwala omulungi taata tengo lusa ina ne ku sente ne maama tebasobodde kubudaabuda baana bano bateekamu nkula ntandikwa nga bo enaabatwala mu maaso gye bakola ki gye balaga kati eggwanga ditomere dawo abane ntandiko wakaba wala tibafuna nabalenzi kati nechi batwala olinga kitadde kundabika ye si mutima nenu ate oli mutu kubanga oli olwala biro mutima endabika ebe mazokulaga kubanga fwa bambe tuyita abacham ogamba twali tusaze emitima jawe nzo mutima angu manyi na ye zentuna ku muntu ne gama tubadde muyito otya mugenda maso no mugamba atajja kusoboka kubanga yetalina kantu konnake bamutaddemu kamuluma erukyovula nti enkulaakulana tugirabira wa ku bakyala n'omukyala bw'ayitiriza layisi ennyonnyonnyo oba ebintu by'obunaku ennyo asobola okuba munaku ey'olubeerera gy'atalivaamu najja n'agikusiiga naawe anti andi era tosobola mmusisinkana era osisinkana banaku bannaabo buli lw'oyagala okuva mu Farida buli lwe twagala enkulaakulana egende olina kye weerumya ne weteekamu kakati tugeze wano we tutudde ffe kati twetaddemu kampuni tusaba etwongeremu oba okiraba twambala engoye zaffe n'olujja mu keesi nga walugula kati olwalonzi onogoye lwennyambadde lukadde nnyo
nirugoye rwange narugula lukadde nendu teka walinga simanyira kumanya kino kinabawo kati ndwamba deneta dem nja kusikana omuntu ayagala omuntu ayambadde ko bulungi runji bwato eyo yenkula kulane sokerwako nigwe wenyino ayagala bakuyambe naye nenjala zikukutuse amanyo gakukutte ebigere byonna byonna biri bulala naka gatokalemye kakati omulenzi dala omukyalo oyo omuleta mumaka nenkulakulana weri wewaw bubali nyasenga kati umule mukatana nyoye simu mwena messages muziwereze ku 6565 oba tugenda kube simu mu kitundu ekiddako program mwasiza mutya kwekumira ku NTV tuline senga Hamida na Matovu mu studio senga mwami abasajja abavubuka abantu batera bagamba wasa wasa mwana wangu kakane otule wamu ojja kulakulana ekitegeza abakyala tulina mu ekyama abakyala abantu bane bisere bisinga abantu bate tubegaseeko ebintu bibatambulira abakyala tulina ekyama kyamanyi n'omukyala ekibula mu nsi muno fenna n'abatulaba abakyala tebekkiririzaamu ekintu kye tuli kyamanyi nnyo singa oba okitegedde era bw'omukyala bwe weetegeera oyina by'otakola wano omwami atera okwogerako omukwano gwange Gasumba yagamba temumanyi kye muli atero nnyo tujjukiza nti mwetegeere kye muli buli mukyala yenna kaaba alabika atya naye ng'oli mukyala n'okkiriza nti wazaalibwa oli mukyala ekyo kye tuli kyamaanyi nnyo kye kitambuza eggwanga lino oba oliteeka ku muttaka eggwanga byonna ebitubonyaabonya mukyala okiraba kati olw'okuba tebakkiriza omwami kye bamugambira nti wasa abaami ajja n'abeera ng'atukwana n'atuteekamu sente nyingi ne tuteeka mu woteeri ne tusula nayo kakati omwami asula mu woteeri nga gy'olya n'emmere na buli kimu ddala mutufu tokulaakulana era omukyala oyo gw'obeera naye mu woteeri omwaka ne gugwako n'okwata omulala famire yo n'abalabi bamukyawa baga nti Hamida kiki kyakola akita atwala omwami ono n'akkiriza n'amuteeka ewaka kubanga mumanya nti sente ze mwali sasudde ruumu gye musula mujja zigulamu ebintu mu maka amaka gakole ki gatambule abwe mutandikira ku mutindo oyo kirasi ennene gye musuliramu wano oba mu bifo ebinene eby'amaanyi ne mugitandikirako amaka gaba mu musingi omulamu ng'ate mulungi n'olwekyo bagamba omulenzi nti omuwala oyo gw'oyagala takulaakulanya kuba bamulabye naawe emyaka mingi tomututte wakaawo tewali kasefuliya kaakubiri tewali mufaliso tewali kiriyo ne bagamba omuwala tayina nkulaakulana muleke kyovula anaffe ate abawala ne batugaana nti buli lw'obeera n'abalenzi n'oyagala ono n'oyagala oli n'obeera n'ono n'obeera n'oli naawe omuwala enkulaakulanayo oba ogisaasaanya otya kubanga babuuza nti ddala omutufu ow'essimba gw'oyambako mugende mu maaso y'aliwa bonna otosobola bayamba ne kitambula bulungi olina okusalawo ne wekkiriza kubanga mu nsi okukulaakulana oba okufumbula tukimanyi kya katonda naye okukulaakulana mu bufumbo olina bye weeresa n'ogamba kangende n'ono n'okulaakulana kakati n'ekirala wali bwe tugambye nti omwami ono bamugamba nti wasa kyokka n'omwana omuwala bamugamba naye afumbirwe kubanga emyaka gye tufumbirirwamu bajja buto oba gya bukadde ng'ennaku zino bwe giri egyo omuntu nga yakafumbirwa akozesa maanyi amaanyi ago gatuluma ogonoona omuwala nga tofumbiddwa mu myaka gyo n'obeera amaanyi gonna gonna n'ogenda ng'ogayiwa kuba boyfriend baani b'otamanyi funa omuntu omu gonaoga mumalireko mutambule mumalireko mukozese maanyi obulamu buno mukolerere obukulu bwammwe bw'omu maaso nga budde bukyali naye kati olwaleero abawala oba omukyala omusanga ayagala omwami eyakola edda nze neggamba ti enkulaakulana eno bwe ningiza ku muntu eyakola edda aba negwayiye ate ebintu bye bibaako abalala babiringiriza biri kuyatandika ate naye aba akuyisaamu amaaso ga katonda ebintu byange aguddemu bigwe yasanga aguddemu ate abamu babigwamu nga tebabisobola nga pulogulaamu ye ey'okuva obuzaale bwe twalaba abaana bano abatalina nkulaakulana betwolera mu bisulo byaffe n'akulira mu keesi ng'amanyi nti amaka gonna gali mu ki mu keesi n'omutwala mu nyumba ennamba n'aba nga talina sipiidi yonna wadde simula akameeza omwami n'ava mu buliri ng'enkulaakulana eyanguye okutereeza obuliri buno abubikke omwami ave mu kinaabiro agenda okutuukawo nga waliwo sipiidi ekolebwa bukyuse n'amanya kati nzirako kintu kirala ng'enkulaakulana tagirina mu mutima kyovula agambye enkulaakulana y'omuwala oba omulenzi ezimbwa abazadde b'abantu bonna bonna abalabirira abaana kati mutuule n'abaana mubagaane bye mutaagala
mubayigirize okuba n'amaanyi, mubalaga okukolera mu buto bwabwe mu myaka gyabwe, ate mubabuulire tosobola kusaasanya nkulaakulana ku muntu yenna weewaawo ng'abaami be tusisinkana nga banaku nnyo ne tubayiwamu enkulaakulana batukyawa nnyo. Bajjukira ng'oyoza essaati ye n'ettawulo n'ogikamuza ttawulo n'ogyanika. Omwami n'awulira nga takwagala ayagala ate omulala anajja ekyo ekifaananyi takola ki? Ne lwaki oba okyawa omuntu bw'ati? Batukyawa. Abakyala ekyo tebakifunamu, tukolerera Mukama Katonda. Oba nabo kyekibatabudde ne batandika okufuna akaabwe n'akatwala waabwe n'agamba seetekere. Infact era ky'ovula ntutuuse ku kintu ekigambo olwaleero abakyala tuwaayo kinene mu baami be twagala. Kubanga ebintu byonna byonna ng'omukyala tewali ky'opima. Ye bw'ayagala omwami bw'akozesa buli kintu kyonna okuva ku mukyala ekimuliko. Kyokka ate ye bw'atuuka okuwa omukyala apima byamuwa. Ayina ebirowoozo by'omukyala ebimu abibuusa amaaso enkulaakulana n'ezingama. Ne batandika otugamba mwajja na kaki. Naye ng'ekivuddeko ekyo kyegwe mulamwa gw'olwaleero gwe tulimu nti enkulaakulana ogiraba ddi. Era oba omukyala w'enkulaakulana omulaba otya? Omukyala gw'otambula naye mu bifo eby'ebbeeyi ne mugenda e Mombasa ne mugenda South Africa ludda wa. Mu butuufu yaba mu transit ye enkulaakulana aba tagikola ki? Osobola okuba nga mutambula ng'abisobola? Nga musobola okutambula ate ne mukola ne bino ebirala? Ku lw'oba ng'olina enkulaakulana gy'onoonyoba ne stop over. Ne bw'oliba maama omulungi n'okeseza mu mazina okuva mu mandi paka lwa mukaaga naye ng'oli maama. Infact gwe bonaba n'enkulaakulana eyo n'ogivuunusa baba n'abaana boolekanga mu nnyumba buli kiro bo tebagenda kuba nankulaakulana. N'olwekyo buli kimu kitta ekimu. Okiraba kino ekintu kye tuliko omukwano nga gye tuzze tugutandikira n'ebirala bingi bye tutannasoggola bijja nabba sinduukiriza emmeeme. Ojja ne weebuuza gwe atulaba kati bano abantu mbafunyeemu ki? Oba oli Bulaaya oba oli ludda wa. Gwe alina abaana bo batuuse okufumbula batandika enkulaakulana. Kati olaba omulamwa oguliwo Farida olina ky'olina okumbuuza. Eky'abakyala. Ndowooza osobola okukijjukira kiki? Abakyala bana olw'okuba omwami akugambye mbutokola. Naawe omulimu tonnaba gufuna. Naawe n'odda eka n'olinda buli ku makya mwami agenda. Katola nti oyo mukyala. Ezaakameeza tozireseewo. Taba nankulaakulana. Naye nga we waka ayinawo oluggya bamutera compound. Naye bw'aba talina luggya kati Farida akandaga abakyala. Bakyala mmwe mbaagala nnyo era mbafunamu kubanga nava mu ky'obwereere n'ennyingiro bafunamu. Naye njagala munkubire twogere naye naawe nga mu bwongo bw'obulamu. Waliwo embeera eriwo nga Farida gy'oyogedde abakyala mwenna mugyekwasa tuli ku nkulaakulana. N'ogamba omwami bwe yandeeta n'angamba toyina kukola. Ekintu ekyo bwe mukinyonyola mwena mukiŋŋamba naye nange kati ke kaseera nkyeyambule nkibalekere tuligenda tutambula tuli kinoonya. Omwami agaana abakyala bamanyi nti omuntu agenda mu ttawuni oba ali wano nga we tutudde yakola. Naye nze ebbanga lye mmala ewaka ndaba nkola nnyo n'okusinga yagenze mu ttawuni. Kati omukyala omwami bw'agaana okugenda mu kibuga n'ogamba yaŋŋaana okukola n'otuula n'otuula bannange yo si nkulaakulana bakyala. N'olinda omwami akwate sente zaazikuwe ng'amaze okutegeera nti obwongo bwa mida bwanaazibwa bwaluzibwa bwa lusuluugi. Ayina ekyabwe muba mumpita mu misomo mumpite nga mubuuza tukoze eki abatagenda mu ttawuni kubanga abakazi bagamba bagenda mu ttawuni nze ndi mu ttawuni ebintu byombi mbiri ŋŋenda mu ttawuni ne mu ttawuni tusasula renti nakati bamumanja kuba nafuna ebizibu bamanja renti n'okutunda akagoye n'osente n'ozirya. Zonna zonna nga bw'ozitunze. Esene zeyatandise ebitumbu wa bizigo bintu bingi ebiri mu ttawuni ebitutwalako ssente. Naye omukyala ali ewaka wa mwami we n'abeera ng'omwami yamugaana okugenda mu ttawuni naye ng'obwongo bw'obulamu n'emikono ogirina. Bane njagala tunoonye enkulaakulana nti omukyala buli w'oli nkulaakulana y'amaka. Okwata ekyapati ku maduuka wawakuliraanye leka kugamba nti wa wasufu. N'osika capati omwana wo n'alyako n'omwami wo nadda n'omuteera ku kyayi. Ekyapati eŋŋaano n'okwata pakiti y'eŋŋaano n'ogenda n'ogifuna tumya mu bannyoko kuba n'omukazi wabajja mu bufumbo. N'omwami asobola okugikuwa ate okutandika capati. Okutandika capati kyetaagisa ssente mmeka. Kuwuziba abazadde abafumbiza abaana ne mubateeka mu kizungu wadde omwana omufumbiza ggwanga ddala tuyina ewuzi kuba tusibire ssente zebagamba ez'okuluwuzi. Kwata akakooyo sibeko omwana gwe ssente ez'okuluwuzi. Agende nazo. Omwami bw'agamba ti amida togenda mu ttawuni. Kwata chapati, zisikane, abaana bo bawenako, balyeko,
oyito mwana wa boda boda kumulyango ngatufulime mu nyumba tumo omuntu omulala ndigenda kukubondetero wa boda boda wo kuchalo kuno obo yito weru sajja kubule ntyo no mwana wa agundi ali bwati ne bwati ofuna kaduka bakwata chapati ngatufulumye na mu nyumba lwoli fuluma lwa kubanja ne baswala kaduka no kuteka chapati mu nyumba emuno ojilia ezimune zifuka na mmere nokola obundazo obukaluba nobuweleza kuduka ne babu kutundi obali esomero lyo ina mikwano jo familia yoyo naye nakwe nyenyo etasobola kufuna kasomero webu kutera nobuteka yo nobumune busigale wakaba nabo ne babu lyabagenda misuno ne batwala no sala sala lumonde enyino mwami gwe yaguze omunje nnyo gwe muine wakavunze mubuza necho mukolamu nomuteka kubundazi nomuweleza enkula akulano yagalerwa nyo mchala nagamba taina sento mwami ya muga anokola chichiche ya kuga anangu oyoze ngoi osimula okola bulichimu obupapula bwe mpeke ebikapu pananga abachala enkula akulana wetu so mtu atayiya muzibu nyo wakubela okay, katulizene kubali abeli bagamba chihalo sebo hello klasi zebulu njiwa sizote sebo Yes, Ivan. Kati madam pali September 20 sa. Eh, na kuzina bawala na kuzino teva ina kula kula na kwanga kubaloza kugenda ku beach kugenda ku club kati limo lete chenkula kula na alabanga gwa muzi mabega. Mubajja wabo. Alimba. Mubajja wabo. Alimba nokulimba. Omuntu kati madam pali. Yes, sebo. Katulaba ogena kangeze katingafu wabubuka ye ogena no chazo mwala kangeze waka umulesa kuchari ye lazima kufalida leo mga tika minengu lechi komando lazima taso achikunira elazi ya kuga agena kukesukio lezi yo kumkoko ewa wote vali ya chapati kale sebo kale mkwano weba lensonga yetu juulidi mbomusaji amane pawe salau ochuulina gomusajja gobulira omukyala goyagala nti ndi kino na kino naye nabo omwengeri bagenda mu bana aboze engoye ne bapangisa amasuuti batulage nti babeeyi ebyo bye balina okukolebwa bebazibikidde enkulaakulana hale hale wangi sebo hale jako tv kendezi deposit ya tv bakujeko mulala hale Hello. Hello. Tukula msisa sebo. Hello. Wanji sebo. Okay. Ukube simu neita mweti abali mbiuma neba ulianti yoyina TV mabegere kana. Bagenda kuja konga tebalonza lonzeza. Wanji nyabo tukula msisa nyo. Kale mbala msisa nyo nangi. Nyafe. Kwa amida mbate mboza sininga. Kale mkwano webale nnyo. Kati ekizo ekyo zengo omuntu akola atya. Sikola ye yamakola, yamusanga nkola,
Webale mukwano amukulaakulanya kuba wadde abaami baagala tubakulaakulanye nabo batuyamba okulaakulana omwami tabeerawo ate nze nnyina n'enkola ndoza bwe njogerako ejja bbanyiza naye ndoza waliwo kanjogere omwami ataliiwo kuba ab'ebulaaya mwe musinga okulaba obutambi buno omwami nga toliiwo mu butuufu tosobola kutulugunya mwana wa munno bw'otyo tomuwasanga n'oyo era omukyala wakisa n'omusazaako enviiri kati olwaleero kati akubye essimu era ali ku ssimu okwaowuliranga munyiivu kati kyeggamba nti nze ebyo bimu byesaagala olusi nakuwulira jjukira tamuwasanga naye buli kimu akikola mumanya omukazi ogamba olwaleero kyenjagala abakyala baawule ebintu by'abasajja byabwe tumuleme kuwaliriza nti babiteeke mu mannya go kyovolanga agamba nti weekolere ekikyo ky'onaateeka muki mu mannya go kubanga era n'oyo annyonnyodde nti mukazi yasoma omuntu eyasoma wafuna n'emirimu abalaibaginoonya tebagiraba n'ofuna emirimu n'akugaana kakati wandibadde odda mu bazadde booni wabaawo omuntu omulala ajja amunnyonnyola nti sibwe kirina okukola ki okutambula ne bakuyiyizaako ne bagamba okoze mulimu ki kuba emirimu mingi kyenjagala omanye omwami otayagala mukazi waatambule mu kibuga naye waka oyo omwana muwala ebyo byonna byona bye bagamba waka waakiri akole kakampuni k'obundaazotayagala akugambye tayagala farida bannanga olwaleero tukkirize wadde mubi amugambe ti waakiri tutandise kati bino ebyokugamba nti bafumba emmere neevanga mu maka ga abantu ne bakuba amasimu abayivu batandike ebintu bwe bityo obanga oyina amaka oyo omukyala asobola okulunda enkoko n'agiteekawo n'emwami n'ajjanga ne bwajjanajja n'akuba ekiyumba n'akyasa n'akiteekawo n'aba ngaafuna ssente ogwo omudidi gwawaayo n'aguteeka nga ogumu mu mmere y'enkoko naye bw'abaaguze poloti mu byalo eyo fenna naffe tusobola okugula nange farida naawe tusobola n'ogenda eyo mukyalo n'ogula ka poloti aka miliyoni nali nali eggombe eri ewaffe ekisozi nga akatale kawaawo ekajumiro batunda emiliyoni bbiri akapoloti tokagula ne kabeera yate kibuuga kikula mulimu abantu n'olwekyo abakyala kati omwana oyo bambi abonaabona njagala odde mu famire yo abawulira kati gwe badde oyina omulenzi omwagala n'akuteekako amateeka ago takuwasanga mudde mu bazadde abazadde bajja ne layini guidelaini nange amida nyamba ku bazadde famire nyingi mundabye ne ŋŋamba omwami nti ajja kukola kino nakino ewakunyiiza wewwa kubanga n'abakazi abakola abamu banyiiriza ddala nayagala dda bave ku mirimu abakazi abakola enkulaakulana bagisambye bakulaakulanya ba boyfriend so sikulaakulanya mwami we oba okitegeera kale tulina okulaba nti ekyo kyomukyala kyayogedde kikyamu naye ngaomwami we ogamba nti neeri gyali ajja n'amuwa amateeka manene omukyala dde mubazadde be oba ajje muffe tumanye tuyiiya tutya twogere n'omwami tugambe omukyala kale ka bamuyigiriza ebikapu ebikapu bino byebaluka kati bya mutwalo abirukira mu nyumba nabyo omwami oyo akotogera mwana muwala ono n'omwala era bamukotogedde yeekotogedde kuba oli omuntu aliirye eribunaayira nga kugamba musina saagala okole n'okwekolera sente gwoziri nkyali aziweereza kino nti omwami yaŋŋaana okukola tukikozesanga kyansi y'okuba nituli baganzi nnyo ate nga farida njagala omanye mu ggwanga lino enkulaakula n'esinga abakazi tugiwa 9 ku 10 tukiwa abaami be twagadde ne bwebaba mwagadde kiro toka n'omuyiwa mu keya n'otambula obulamu bwe n'omusanga abamu tubasanga abaami bagubye bitya ofundako n'abayonjo kuba abayonjo olusi naye abatakwetaaga naye abamu tufuna abaami bafe abakyafu abazibu senga katukomeo temuvaayo tugenda kukwata essimu endala mu kitundu ekisembayo webali kwekuumiraku NTV tukyagenda mu maaso twogera ku nkulaakulana awaka omukyalo okulaakulanya otya omwami onendoza n'abaami balina otukulaakulanya abaami baihawe bwe batukulaakulanya kuba olunaku lwatandika nakkiriza n'agenda mu bazadde enkulaakulana n'ekitiibwa kyakyeabakutadde ku levo ndala kati gwe kiri gy'oli kukuuma ebyo byakutaddeko byeyongere mu maaso so sikkoma we bakwanjulira nga mudda mabega ali ku simu hello wanji nyabo weyanziza puroguramu yamu eyo kale mukwana namwe mwebale kulaba kakati njagala ssenga nnyonnyole eriyo abaami abamu abaleke bakyala abeeyiyo obweyiiya obuvunaanyizibwa bw'awaka
Eriyo abami abalekera abakyala beyo bweyo obuvunaanyizibwa bwa waka. Okuliisa awaka. Omwami n'abeera nga ye akola nga n'omukyala yeeyiya bweyiya. N'atunda amanda, obunyaanya, obutonotono. Naye omwami bw'ategeera nti ofuna ssente ezo obutonotono obwo. Egamba n'akulekera ate obuvunaanyizibwa. Amasannyalaze gwe, ebyokulya by'abaana, bujuyisi bw'abaana obw'oku ssomero. Kwegamba n'emmere n'alekeraawo ogigula kubanga ofuna obusente obutonotono obwo. Tengebe siwi watu gana luli. Ebe vienna ba gana luli na yekali mpwe yanzi za mami. Kakati njagala bachala mugume. Ntiwa echatu beza abave miaka jona. Kwali kulinda ba metuwa. Ngatuti antibule nakola chino. Gomwami achinde kira. Ebanga liyo malango yingi demubintu vyo. Nera mukama kuwa sente ngabu aziwaba saji. Nubuongabu kuwa. Ogendo kulabe yali akola buchapati obutono obuko mawoli. Ngofunye mwa manya gagamba kangene nonya masomera agali kuno. Kale masomero sijadi malayo na yente keko kentadeko. Ngofunya amanya agagamba tika nkole sabuni wa mazi. Esomero ilili yao nkolele sabuni wa mazi wakawe ntude. Ngende muwe kusomero. Oja kusoko weyo mutono olave supermarket area wo sibi yangu. Ngogendo busente obusevinga busobolo kutusa jolaga. Ofune kadi nga busobolo kusitula obudomola n'obutwala mu supermarket. Kati ona agamba babikoze. Ne bakulekera ebiwaka. Ne bwabikulekera njagala onywere mukyala togwamu maanyi. Okole otandika okubala amakanga naye bwaka. Nze bwe ntunulira abaami nafunamu ekirowoozo. Nze bwe nali muto twakula nnyo twali bawala bereere. Ebbanga eryo eryasookera ddala twatambula nnyo n'abawala bannyinaffe bajja mazima katikati awo ne baba tutabulamu. Naye nga ewaka waaliwo baana bawala bokka. Ng'ebimu bitukaluubirira ne tukolamu n'emirimu gy'abasajja. Naye nze ekintu kye nzija ku jjajja wange omwami mukama amusaasire yagamba nti Amida wano ngeri gye tulina abawala mwe mugenda okukola ng'abasajja. Oba okitegeera? Ebbanga ly'omala ng'okkiriza obuvunaanyizibwa obwo otandika obuyiza n'abaami tubasinkana bali ku zero. Gwogamba bafuna batya ssente. Amanya bumanya nyina okudiisa Amida nyina omukolera enviiri nyina omukolera buli kimu nyina omuwakubanga nza omwami nza mpa buli kimu nze ebyo ebintu by'okugamba nti nno ate tampa buli kimu nze neemalemu gwa gwempaawo n'akuwa. Kati bw'omala okulaba ng'aganya okkuwa kati olw'okuba ategedde nti Amida ayina yazi wano kwe TV sijja muwa ssente olw'obusente buno bwafuna. Otandika obupulaningira nti kati bwenva wano kwe TV ngenda kukola ki. Olabe ngero onoonya bw'okola ki bw'ofisa. Okay, abakyala temutya buvunaanyizibwa gaana kukola kubanga omwami atulekedde byawaka. Tujja kweyongera nti bwe mubanga mufunye obuddo osobola okuyita Amida naye oga tukoze tutya. Ne tuddamu ne tuyiiya nga si bya wano ku mpewo mulimu ebyaffe ebyekusife nnyo ebyekikazi. N'olyokola bomwami oyo omulinnyirako ddala kubobo ssente bazifuna batya nabo bakkiriza buvunaanyizibwa ne bafuna. Oyagala babalinnyeko. Hello. Hello. Wangi sebo. Kale sebo. Kato kaweza mbera bwa ise wano. Ye kato. Kansala bwa ise tu enofu mwesti. Ni mulwadde lwadde banongoseza jjo naye. Nkuli atoli mukyamu fo badde kyate. Banongoseza mwalwe kirwadde kibadde kinnuma. Nga walabye kati kusabira ojja kuba bulungi. Kale senga Amida mulamusiza ne mwebaza okujjanga n'abuulira bannayuganda oba abafumbo ebintu ebituzaamu essuubi. Naye nze ndowooza senga enkulaakulana abakyala abamu osobola okuba ng'omulaba nti ono ajja kukuzimba ono tajja kukuzimba. Nze ndowooza nti omukyala anaakuzimba tabula ate era n'omusajja anaazimba omukazi naye tabu. Obalabira ku ki kato? Wangi? Obalabira ku ki? Omukyala anaakuzimba kati nganze katoka weesa omulaba na kunsipendinga gy'osipendinga buli bw'osipendinga ng'alaba oyonoona akugamba. Naganeka kati olaba kato twandibadde tugulayo kino twandibadde tugulayo kino. Omuntu yasobola okuzimba naye osanga abawala abamu nga group influence erigyabeera nayo gyayagala n'okuleeta ebuwe n'olaba nga buli kintu ky'okola kyonna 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 musanyawo kisanyu n'okuyagala okugendera mu levu etaliye. So nze nfundikira ebigambo byange nga ntegeeza bannayuganda bonna abatuwuliriza nti tufube nnyo okulaba nga tufuna abantu abatuzimba. Okay. Nawe omusajja ozimba omukyala kuba omukyala bw'abeera bulungi nawe obeera bulungi ne famiriye n'ebeera bulungi. Gwe balinnye kati. Kale batulabira be bwayise. Waliwo omukyala wanagamba
nze abaana abange abaana bange abawala mbagamba beekulaakulanye bo bokka abasajja babasange nga balinawo sikulindanga nti babibafunidde mu babbaabwe ekituufu sengali watugamba oyoyemala tunafumbirwa twewale nnyo okubeera nga tulina nnyo nyaate abasajja bajja tutya kyenneewala muwala kwe kufugwe kusitula hama nojje wa boyfriend nga yayina kakosa ojjanga bw'oli n'otamutiisa omukanga era bw'oba okkiriza ng'onoonya mwami wadde oli mwana wa mugagga ebyobugagga biri ebya kitaawo ne maamawo by'olabidde ewaabwe manya nti ogenda okuyigga ebibyo togenda biyiga mu mmotoka ya taatawo emmotoka eno simbi naye gureedi eyo ey'emmotoka ennene abawasa batono gureedi z'abagagga abawasa tebaliiyo abatuwasa tuzaalire mu budde tukolle ebintu mu tayimu bali eno wansi kati ate bw'ojjira mu mmotoka ennene oba omugana naye omuzadde oyo oyo ye maama omulungi ffenna kye tuzimba abaana be tuyina tuyigiriza abaana baffe emirimu gy'omutwe tubayigiriza nti obutanakuwala okulowooza nti ojja kulya sente za mwami kirabika kigenda n'ezizo zirina okulokola ki okuliibwa edda twalyanga z'abaami bokka nga tolina kyokola bakuleetera ddala ng'otudde awo era bw'atagula namanda musula temuli na ttaala mu nnyumba bw'amala ewiiki bakusanga mugenda nakufa njala ne kati tekiriiwo olwo wano Rachel yeise Lakeri mpulira ng'omwami wange amenya bwe mulaga nti sisobola kuyiiya n'enkola ebintu bye njo ebintu bya njawulo okulaakulanya amaka gaffe kati ye oluganda ye yabivaako talowooza kukola kintu kyonna ne sokisi ze nzimugulira bwe sikikola nze aswala nkooye wa myaka 27 buli kimu yakikola mulimu ebintu byetugamba nti ebyo olina okuddako ebbali mulimu ebintu byotasobola kukola kutuuka ku ekyo baneze kaninamina ekirowoozo ekigamba nti okuddako ebbali nakyo kya katonda mulimu omwami akumenya n'atuuka waakoyera kuba oyo muwala muto afunye omwami atasobola mugulira chupa ya soda n'aginywa kubanga mu maka mulimu enkulaakulana bwe mumala omwaka katolaba December atuuse omwami yenna yena omugezi kabe mufuna mpola mujja kgendako mufuneko luumu we musula mwekulisa omwaka gubadde gutya tuyise mu ki tukoze eki naye omwami abwe atakulungutanyako n'ekyo kati ng'oyo n'omugulira stocks n'omugulira buli kintu n'omugulira buli kintu n'aba ng'akulya buli sigamaoba yalina omulimu waliwo omwami omukolera ebyo nga yalina omulimu ne gumugwako yafuna accident ng'olaba ne hope oyina essuubi nti agenda kufuna ajja kufuna ate naye bw'afuna asooka kuddiza mukyala we n'agamba nti ambeereddewo wembeeredde mu kaseera akazibu naye omulamu alina emikono n'amagulu bannange ab'omuddeko ebbali nze mulimu ebintu by'eŋŋaana byeggamba nti nno bw'aba naddiini munansonyiwa naye mulimu omuntu gw'olaba nga si musajja ate omusajja alina okuba n'obuvunaanyizibwa bwe tosobola kuleeta nno na yes nga tokola buli kimu ng'oli musajja oli mugonvu bw'otyo tyomukazi yakuliisa aye n'abakyala mulina okuba enkulaakulana tulageko n'enkulaakulana mu maka nga tozze muyagaana kugula bintu nti omukyala nga watwagambye olubalaza osobola okulima enva ku lubalaza ennyaanya ne zibeerawo obutungulu ne bubeerawo greens n'abeerawo n'omanya nti bagulayo mmere olulagala lwe mutayina ate nalwo n'obeera ng'omanya nti ekyo kye tutambuzza naye n'obeera nga n'akakebe tekaliimu kirimu kyokka omukazi tolina nkulaakulana sabbuuni omuti gwoza tolina nga tunula mu kiyungu kutegeka bintu noza bwe buzibu naye ono omwami bw'atyo bannanga abakyala nga n'oli ow'ettima n'obeera oli bweru n'oweereza omwana wa banne ebyo essente n'omugaana okukola n'omusalako n'enviiri ako kampangudde nange kawaoddako ebbali okay senga omulamwa guno munene ndoza tuliguza n'abali ku simbambya balajana mbawulira kadde katuweddeko batutwalaganya katubasibule senga weebale nnyo program ebadde mwasimu kyatubalekere bannaffe abali kugoberera abeesimbyewo ku bwa president leero president Museveni ndoza ali Dokolo era Herbert Ziwa ne Maurice Ocho eyo gye baakubye enkambi katulekere Herbert Ziwa ng'atubulira ebigenda mu maaso kati nga beetegekera president okutuuka essaawa yonna musibe bulungi nze Farida ne Senga Hamida na Matobo babaye mwebale nnyo okutwegatta ku wano mu disitulikiti ey'eddokolo nga tukyagenda mu maaso n'okugoberera kampeyini za president Museveni mu kibiina ki NRM ng'akyagenda mu maaso n'okuwenja obululu
nolo lukungangane olugendo okusoka mu district ye Dokoro era mu mambuka gegwanga agenda kubeerayo n'enkungana biri mu district ye Dokoro omuli Dokoro South ne Dokoro North. District ye Dokoro yatondebwawo ng'emyaka 8 emabega era nga yakutulwa ku district eyerira era nga emabega kawe badde ne sazalimu oba constituency emu Dokoro County naye nga enkyukakyuka ezabadde omusemateeka kati yakutuddwamu ebitundu bibiri Dokoro South ne Dokoro North era nga enumba ku omukyala akyakiikira mu parliament omukyala Cecilia Ogwal. District ye Dokoro erimu abalonzi emitwalo nga mukaaga mu 10 naye nga mu kulonda okw'2011 district ye Dokoro Besigye baamu obululu omutwalo gumu mu 12 n'omusobyo ate nga President Museveni yafuna 40 n'omusobyo. Ya Abed Bwanika yafuna obululu 5,565 ate Oraro Otuno n'afuna obululu 12 n'omusobyo. Kiba kitegeeza nti NRM ekyali ekyeriisa nkuuli mu district eno ey'Eddokolo era nga tusuubira nti ku mulundi guno oba olyawo enaagenda maaso n'okukola obulungi. Olukungaana olusooka lugenda kubibwa mu bitundu wali w'ensonze olugalo ate mu maaso ku luguudo n'oludda erira olukungaana olw'okubiri gye lujja okukubibwa. Emabega eno luno lwe luguudo oludda esoroti era nga osobola okulukwata bulungi n'otuuka esoroti ate n'odda ne mu bitundu ebyembale. Wano nno ndi ne omu ku bawagizi ba NRM mu disitulikiti eno ey'Eddokolo. Ssebo, wasuze otya? Nasuze bulungi. Tulaba muli mu disitulikiti eno ey'Eddokolo, kiki emusuubira omukulembeze w'eggwanga ng'atuuse wano okusimba kesira? Twagala tuyambe fega bavubuka wano ew'Eddokolo. Twagala tuyambe mu ebintu bingi enkulaakulana yaffe then n'ebyamasomero ebyamadwaliro okwegatako ne okugamba security okitegera fegaffe abaeddokolo muzeyi tumwagala era tujja mulonda abeewo neera okitegera okwegatako n'ekyo ebitundu bya Dokoro North tulina omuvubuka omupya eyakajja bamuyita Paul Amoro Omiat era n'oyo yatukolera ebintu bingi era kugamba tusuubira gugamuze akolagane naye amusindike era fega abatuuze b'ekitundu era kugamba tujja mulonda tumutwale mu parliament. Y'omu ku balonzi wano mu disitulikiti ey'Eddokolo. Bwe tunaava Eddokolo tujja genda mu disitulikiti eyerira era nga neno Museveni asuubirwa okubaayo enkungaana ezisoba mu 2 era nga disitulikiti eno eyerira ekyali nnyo ya UPC wadde nga ekibiina kya NRM nakyo kigenda mu maaso n'okulaba nga kigyefunza. Jjukira nti disitulikiti eyerira yali pulezidenti w'eggwanga lya Uganda Milton Obote gy'alina emirandira egisinga obunene era nga mu 2011 disitulikiti eno eyerira yakola bweti abalonzi baali 17,000 n'omusobyo naye nga Museveni yakukumba obululu 40,000 ate ye Besigye yafuna obululu 300,000 olw'Obwanika n'afuna obululu nga 10 n'omusobyo ate Oraro Otuno n'afuna obululu obusoba mu 7. Kitegeeza nti NRM mu bitundu bino ekyerisiza ddala enkuuli. Obudde bwo bwakinnyika gobera ng'enkuba yasuze etonya mu disitulikiti eno ey'Eddokolo ne disitulikiti eyerira naye nga bo tekigenda kulobera ndowooza bawagizi ba NRM okujja okwaniriza pulezidenti waabwe President Museveni era nga ye ssentebe w'ekibiina ki NRM okulaba ng'agenda mu maaso n'okuwenja obululu mu mambuka g'eggwanga. Habat Ziwa ne bannange eno mu mambuka g'eggwanga okutuusaako buli kimu nga bwe kigenda mu maaso mu mwekuumire ku NTV okumanya ebisingawo ku kuwenja obululu okwa President Museveni. For us, a technical school for mechanical engineering. This is one of the technical vehicle that we made. So, what we said to help us. You take a home, but then you